enyonyi enyonyi zezimu zemulaba zitwala omuntu omu okumujjanjaba zaali zitutya ku muwala wa Museveni kuzaala enyonyi za Uganda ziri ntebe naye tezisobola kujja kumulaba baganda naye gavumenti yagala kyokola twasala okukozesa ebitone byetulina tudukirire baganda baffe ne bannyinaffe ne tutegeka wane Olukwe Concert era nga bwe mulaba kino kifo kinene nyonyonyo Yaba na Uganda, kumi na bikumi, mbao ni nyonyi ni baba mawanga genja, uli babu ni kata babu de, Bahrain, babu de, Kenya babu de, Nigeria, wazi kula basho ya fe. Kubanga, e Uganda, mbao wena miziki wafe. Tickets nyingi nyo, niza watu ndidua, nenda nyingi ziwade zigenda kukuliwa. Wano, kine kuhu, wagenda wabantu, ngami tuwali satu. Nakulwa lero musawa nya obatanyizinda kubade tugenda kusobola okukunganya sente nezikomyawo ekitono nyo bana Uganda ebikumi bina kyanaku nti sho eno maje sasa kikyatandise lero mujjukira nti COVID bwe yayiriwo bana Uganda baali babonabonere China nga babasosola mu langi nga kibaagala kyokka bakomyawo waka Abo, abaino Luganda, Museveni, bo baba komyawo. Fe, bazinkulu busene kusiranirayo. Nakwatagana ne baddugavu bannaffe, abaagala ensi yaabwe, abaagala baddugavu bannaabwe mu America n'ebitundu ebirala byonna. Ne batupangisiza ennyonyi yabwerere nga bo kye baagala, just government ya Uganda ekkiriza ennyonyi eyo era ndinge ku kisaawe ky'entebe ekomyewo Baganda baffe. Government ya Uganda yagaana ennyonyi eyo kulandinga. Kubanga zena lingiresi baganda baffe ne basiranirayo onakulwa lero mwena mulaba baganda baffe baba salamu ensigo zaabwe baba salamu ebitundu byabwe byomunda baba tulugunya olwalangi yaabwe zolunakulwa lero bansibye nasuze ndi musibe era namaze sawa nya nga bansibidde mu kiholu ekwe yakoto ewali abantu webagenda okuzewa manyiwe kifiringa Mademu abalundi, abakameruni, bambi, baduka vanafe, abaduka monsi zaabwe. Ngabano unya, wina pastias, ngabano unye gula. Banji bali omo, abamba tanseno gweta lukubati baina su, nange jebansibito, nenda ba, kumbera jebaitamu. Bansibye, nechuwa andika kwa Twitter. Oli yao ebebuza abakulu ababa singa ne balagira abantu njagala okwebaza gavumenti ya wano kubanga abakulu baze ne banonayo ne banetondera n'okunetondera ne bazikiriza n'enyigira mu ggwanga lino era mbadde nnyina essuubi nti onakulwa leero waaki tugenda kusobola okusaako ettafaali lyaffe tono nga tujjayo baganda baffe eno nga tubazayo waka kyanaku tukiremeseddwa era twategeezeddwa nti Government ya Uganda ngeita mwembasi ya Uganda ibadde discouragingana okutiisatiisa abantu kutajja mu kifo kino naye ate era nabo bafubye ennyo okulemesa gavumenti yawa tukkirizo tukukisa oluyimbira abantu babagambye oyo Bobi Wine alese byabufuzi mu Dubai oyo Bobi Wine ayagala kuyigiriza abantu bamwe kwekalakasa bajjeko gavumenti yamwe nga bwekyali mawanga g'abawalabu amalala era kyo ne bagisazaamu Yanako nyo. Ti government eno kulabirira abantu bayo eremeddwa nate ne kawefube naina. Yandiyambye abantu baffe. Naye ne bamulemesa. Kyanako nyo.